Wasibi otia hera ogambo otia gomulunja ache kumide wano omsenene wanyana hayugi media tutuse ne review ya fehe ya kazanyo kansobedwa okuva mu Aromatic Entertainment songa kasangibwa kumukutu gwa Stesha Movies kakati no hewe tutandikide nga mnange Giovanni ali wano asibula omwagalo ate mnange aberenga ayolekera hagenda aberenga mnange akola interview ate mutwala okubanga atandika okukola omulimu gwe yasomerera kakati nno nga amaze munnange okusiibula Becky era nga amwagaliza okusiiba obulungi ng'era amukuutidde obutava waka wabula aba agenda ate ne zireeta Daisy era yamugamba banange nze ntuuse era nno mukutuuka Giovanni yali musanyufu era yasanyukira Daisy era yamugamba nti mubadde mutukyaye ko Daisy kakati nno nzize kubalaba era we yatandikira omugamba nti kale webale kubanga ojja okutulaba naye munnange ate munno ye sikyayagala ave wano kubeera nga jeyo njagala munnange abeere wano era yabasibula munnange beweereza bu flying kiss ate nno Giovanni n'abeera nga munnange ng'ayolekera ku mulimu kakati Daisy ng'asigadde wano ne Becky Daisy yagamba Becky nti Giovanni nga yakyuka Giovanni kati nga ayina empisa Giovanni nga muntu mulamu kati nno wano ewe yamugambira nti tayagala ojje nawaffe ko Becky munnange takyayagala ntambule bino engeri gye byaliwo ebyonobomboka munnange byamu kuba wala kakati yamugamba kamalo genda munnange ate nkuleetere ku kacyayi tuvaayo nno ne tudde eno wa muzeeyi kibirige nga naye munnange ali mufumbira ali mukwenoonyeza kyakulya zaleeta bongole era nno bongole ng'amaze okujja yagamba muzeeyi kibirige mpu naye mu muzeeyi ekyamazima bawahani nze ngenda kufa njala nze ngenda kubeera wenti nga siina kintu kyonna kyonna kye ndya okuva ku makya siina kye nnaalidde kyokka nga nkola neewubye mufumbira emirundi n'emirundi ekyo ekintu tekiriimu kyayi ate nze baŋŋaana okunjigiriza bwe bakola ki munnange bwe babeera nga bafumbira mu kyayi kati enjala eri wano ennuma Daisy yatambudde dda yafulumye dda kakati ate ne Louis ali eri mu buliri yeebase okuva ku makya muzeeyi abaana tewabayigiriza kukola mirimu nze enjala ennuma muzeeyi nakugamba nti noobeere nga munnange ongulira amanda nesigiri nze mbeere nga neeteekerateekera ebyokulya byange wagaana kati ndi wano enjala ennuma muzeeyi kibirige yabuuza bongole ng'amugamba nti ogambye Daisy taliiwo Daisy yafulumye era bongole yamudamu ng'amugamba nti ye Daisy yafulumye dda n'atambula n'agenda era muzeeyi kibirige yagamba agenda kundaba ogambye ye Louis gyali eri waggulu era bongole yamudamu ng'amugamba nti ye Louis gyali wano nno muzeeyi kibirige yatandika okubeera nga akoowoola Louis era ng'agamba bongole nti kale ngenda kuba mbagamba era bongole yamugamba nti ye nze muzeeyi bino sijja kubisobola ngulira amanda n'essigiri nze ntandike ng'okwekolako kati nno Louis ng'amaze okutuuka muzeeyi kibirige yamubuuza Daisy gyali Louis nno yawaayira era yamugamba nti Daisy gyali waggulu mu buliri bwe yeebase bongole yamugamba okakasa nti Daisy gyali oli gwe nagulidde n'atambula n'agenda okakasa gyali mu buliri era ye Louis yayongera okakasa kitaawe nti gyali waggulu yeebase kati nno muzeeyi kibirige kwe kumugamba nti tetugenda kweruma mpawa gwe bw'oba okakasa nti Daisy gyali nga yeebase munnange mumpitire ajje ati nno Louis kwe kugamba bongole nti Daisy gyali bongole yamugamba Daisy nze mugulidde n'atambula n'agenda kati muzeeyi kibirige yagamba Louis ti nga bw'okalambidde kintu kimu kyokka gwe mpitira Daisy abeere nga gya Louis yalaba munnange bimukutte yatandika okupalapalanya ng'agamba nti nze mbadde mmanyi nti gyali mu buliri bwe waggulu nga yeebase engeri nze gye ndi mu katanda akawansi mbadde simanyi nti yafulumye kakati nno kitaawe yatandika okuyomba era ng'amugamba nti temukyampuliriza bongole nno ye yali wano ng'abasimbye maaso atunula butunuzi era muzeeyi kibirige yeeyongera
mumaso n'okuyomba ngagamba nti Daisy mu butufu agenda kundaba akanfaamu ekyamazima nabagaana okuva wano ate n'omulundi oguwedde namugaana naye takyampuliriza era nno yalagira Louis okumutabulira kacyayi akamutwalira era n'avaawo kakati nno Bongole naye yamugamba nti naye amutabulire kyayi amumuleetere ewuwe Louis ne yamugamba bwe mmala asigalamu ngenda kumuyiwa tuddeeno ewa Becky wamu ne Daisy nga munange bali mu kunywa kacyayi era Daisy yabuuza Becky byonna byazza mpuyitira kati nno Becky kwekka mutema nti ndi lubuto n'essanyu eringi kye yalowooza nti munnange Daisy agenda kukisiima ate ekintu ekyakuulira ddala Daisy waya era yanyiigirawo era kwe kutandika okumugamba mbu oli lubuto kakati ako ge mawulire ge wampitidde wazo mpita ngojo ngamba nti yangu nina mawulire amasu nina mawulire agabuguma agandese kakaka oli lubuto kikola amakulu ekyo kikola mawulire yo lubuto olwani olwoddo lw'olina kakati nno Becky byamugwako era yamugamba nti of course olubuto lwa Giovanni ate luba lwani awo nno Daisy munange we yatandikira oga nti Giovanni mulabye agazaalira abaavu naye oba Becky olitegeera ddi oba Becky olifuna magezi ki munnange Becky yakwata kutama naye ng'oliko omusenene wanyana Yugi Media nsobeddwa munnange ye review gye tutambuza ezanyibwa aba Aromantic Entertainment ku mukutu Stesha Movies gy'esangibwa kakati nno Daisy yayongerera ddala munnange okuyomba yayongera okujavuna Giovanni era Becky yamugamba munnange mu ebintu mubirabira wano ebirungi bye mwegomba temumanyi musajja kikyakola yenno Daisy yamugamba osaaga oba oyagala toyagala tojja kubeera nako ka Giovanni oyina okubeera n'omusajja ategeera omusajja omugagga omusajja ayina ku ssente omusajja atagenda kujuza gwe weesibye kukana akasiiba mu biovulo byonna n'ebiwunya byonna nga tekayina kyekayina kati nno Becky yamugamba ovuma nnoyo gw'ovuma munnange nze gwe njagala Daisy tekyamulobera kwongera kubeera nga ayongerera ddaladala okuvuluga Giovanni nga kyalowooza nti munnange bw'anaamuvuluga ate ye Becky agenda kuba amukyayira ddala naye ate nga ye Becky munnange yasiba nga yanywera era yamugamba nti nze munnange seegomba bwavu bugagga era ne mu buto bwange bwonna nasabanga kimu kubeera nga nfuna musajja ampa kitiibwa antwala mu maaso mmwe ebintu nno munnange mubirengerera wano naye omusajja omugagga tomanyi ssente gy'azijje oba bba oba kuba butayimbwa tomanyi nkola gye yakola wabula gw'ojja buzi ate n'obeera nga munnange oyagala ozigwemu era gwe wenkubuuliza nti gwali eyo munnange weegomba ki mugagga oba mwavu ne mutandika mpola mpola obulamu ate Katonda n'ababeera nga abafuulidde omukisa ne mbeera successful teeka mu comment section endowooza yo kakati nno Becky yagenda maaso n'okunnyonnyola Daisy era nga ye afundikira ayagala Giovanni we Daisy yamugamba nno kaakati oba oyagala oba toyagala nze gamba nti olwo olubuto munnange olina okulugyamu ye bukya butya ng'ozaalidde Giovanni oswaza famire yaffe oswaza abantu baffe ye kiwulikika kitya nti wazaala mwako ka Giovanni omwana mbu olina olubuto lwa Giovanni naye nga nti omuntu Daisy gwavuluga ate ye Becky kwafira ate nga ne Daisy yennyini munnange talinaayo na musajja yenna akyavuluga wani wa Becky naye tannamanya ye gw'agenda kubeera ng'ate munnange afuna era yayongera okumugamba nti olubuto olina okulugyamu kubanga nze ndaba oyo Giovanni tosobola kumuzaalira oli omusajja bomboka alina ssente ezitalina alina olabika ggwe munnange olina omwoyo gwo obwavu tojja kugaggawala tojja kufuna ssente mu butuufu
Daisy hiya tukano kugamba beke ntichida vika obwongo bwe munange bwa freezing ilachi mwavu chovola abantu munene wagezako munyonyola ate beke yeta chuza nsonga katino beke ya mugamba ntiye talowoza angako elata kera angako kwa gala vikolelele ebintu ebibye aya gala vyeye kolelele taya gala vyaku meza wanogwe munange wubero vila vila era ya mugamba nti gwe nkuzudde ekyamazima nkubuulira gwe oyagala mugagga naye nkubuulira muganda wange Daisy togwanga mu bintu by'abagagga abagagga babeera n'agazibu olaba bikomera nga naye tomanyi kirungi kibi kibalimu tomanyi na mulimu gwe bakola bulago mala gawulira gundi mugagga gundi mugagga era ne weesunga okubanga munange omufumbirwa naye nze ngamba nti tomanyi biki byabeeramu kakati no Daisy yayongera okubanga yakuda Daisy bomboka ekyamazima yamuyingidde mu bwongo era yagamba Becky nti naye nze oyo omusajja n'amala nkwana ngenda kumukwagalira ate weewuunye nja kuyisaako n'emmotoka nga nkuba ebisooto gw'ogira obeera kwako ka Giovanni akambalazi ovulo akatalina future era wano Becky yawulira obusungu nga Daisy asusse okuvuluga bba yamugamba Daisy munange lirabe eryakuleese bye bye fuluma ennyumba yange Daisy yali akyayongera okugera Becky n'amugamba okwogera okwongerako nga munange oli bweru wa geti. Thanks for like, share, comment and subscribe to Omsenene Wanyana.